nze ndi musajja nkolera mu ssaala, nakolera mu ssaala, wano ndi musomesa. Wabula omusaala gwange gwaliko munene bwe nali nga nkolera wabweru emyaka egyasooka mu 10 ng'omusomesa South Africa. Bwe nali eyo ne nseevinganga ssente zange nnyo nkibabuulidde emirundi mingi. Era nze ndi proponent w'agamba nti omuntu osobola okugaggawala wadde okolera omusaala. Era nze ndi proponent w'agamba nti capital asinga akolebwa through savings. No savinga sente zo n'olwoka otandika ozitranslatinga mu investments ezo ne zikuleetera obugagga. Wadde nkimanyi nti capital asobola okuva mu bintu bingi, abasingira ddala okunsanyusa be bagamba capital mutwe. Era ddala capital ayinza okuba omutwe kuba eri abantu abalina emitwe egiri sharp, abagezigezi, nga talina track record ya mulimu gwakulaga gye yajja sente ze naye nga mulaba ddala sente azirina n'obugagga abulina. Alice Mohamed Kachika is talking to the person, omuntu oyo owa bulijjo gwe bakozesa oba eyeekozesa mpola mpola nga bw'asevinga obusente bwe n'atandika okubusiga ne buzaala ne buzaala ne buzaala ne buzaala. Omuntu ow'omusaala atuusa atya okukola ebintu bino byonna? History muwanvu naye nze ndi muteresi wa ssente.